Jebale ko baby. Jendi ogamba oti. Nakunyigidde. Wanji? Nakunyigidde. Ate nakozeki? Ogendo kya ku bikolokolo eby'abaana abato. Leka munnange. You are not my wife. Okakasa. Kyogamba bulijjo nnimba. Salimande ka. Tonesibako. Kyogamba bulijjo nnimba ttaama. Bigambe ddadiwo. Mukwano. Nze sikyafumbirwa. Obadde onoonya musajja w'erimbye. Nze ndi ku family planning. Baateekamu dda akaweta. Sizaala, sifumbirwa. Nanoba. No, obadde tokimanyi. Manyi muli kuno munoonya basajja. Nze ndi ku family planning. Mukwano, nja kuba nkusaze. Neteekamu dda akaweta. So, totawaana. Nze nafumbirwako ne nnoba. Era sidda mu bintu bya bufumbo. I'm not ready for marriage. Mubeereeyo. Muli babakuba tebabaagala abantu mubeesibako. Nze John oyinza okunziza mbonjagala mbu you love me. Watandikad. Ffe twafumbirwa fumbirwa dda ne tunoba ne batukuba. Nzo ndeka gwe tonziza namwe ebyo. Saagala muntu ayogera ku byali relationship. Batuzaala zaala mudda abaana. Gomanya abakazi how much they used me. Kati ndya ku benefits. Nabimala ebyo. Nze ebintu bya laavu nabimala. Era oba oli wano ng'owoza Junior I love you totawaana. I'm single. Ate ndi ku family planning. Sina gankamulamu sebaana. Omukazi ayinza okukutula sebaana. Ebyo eby'okunkozesa style simanya kabuzi. Simanya kaliga. Simanya kalugo yinabivaamu. Junior oli musiyazi. Mwebuli muvubukanyirira mbwe aba musiyazi. I don't know simanyi bannayuganda kiki balimu. Buli we balaba nga omuvubuka anyirira. Nga baga oyo musiyazi. Don't bring your infidelities here. Nali nkubye ku bbaawo. Lwaki toleeta kitaawo? Nalaba oba ndi musiyazi. Gamba bugambi just I'm handsome. Mu Uganda buli we mulaba omuntu anyirira. Nga mutaliko musibako agagambo. Oyo musiyazi mukwano. Bwonkwana neŋŋaana. It doesn't make me gay. Bw'oba oli mukyala ng'oli eyo nga nakugaana. Bambi togenda ng'onnyonoonera erinnya. Even men say no. Abakazi mukiige n'abasajja we have learned to say no. Nze abantu mujjano ne munkwana ne nga mukwano totawaana. Don't even waste your time. Ofaanana bubi. Weeyerusizza. Kati nkwagala ntya. How can I love you? Nkusinga okunyirira. Nze saagala muntu nga musinga okunyirira. Oli mukazi naye nga nkusinga okunyirira. Please totawaana. Nze nakoowa. Byo simanyi oyina amazzi gatwaleko ewalala. Ffe twalabaalaba dda amawoota. Naffe ssebo kati nze nakozesa ddoobo bw'omufunza. Simanya buwoota meroni. Ntwabukozesa ddaffe. Tulina kirungi kye twafunamu. Ffe twakozesa bw'omufunza. Era omukazi tobe onoloza mbugwe we kakozesa kamufunza naffe twabukozesa. Tewali kirungi kye twafunamu. Mbuka woota meroni. Simanya byonna tubikozesezza. So don't think into your exception.
Mbujunia, jangu kuweka amu funza. Ah, tuwa funza, funza, dana. Tewali makuru. So, I don't know why people take sex as something mbucha amani. Yeah. Temuli makuru. Nse relationship zange za soka. People hurt me. Na ya gali embwezo nezi hatinga. Kati mbunzinemu, I fell in love again. Sina maanyago. Feba atu hatinga munangi. So, tuabivamu. Tuasigara kwa gara katonda. Ala na. Tuobona abone rambo fombo.